newaddde nga olowooza otuuse ku kisenge osobola okulaba kw'ebyo bye waloota n'obitukako in your lifetime kasi tukola n'amaanyi nolemerako ebirala obikwase Katonda jjukira balemerako bibamalako enjogera eyo yaffe kubadda wadde ng'embeera ekaayo osobola kusaba togwa mu ssuubi osobola manya Mukama wali osobola embeera yonna wadde nga entiisa nnyingi osobola nga Mukama wali osobola kale no